Wewa omunywanyi wange ogamba otya gw'omulungi akyewaddeyo n'okkiriza okuba nti otambula nange olunaku lwaleero. Akaseera ke kano kennyini mukwano gwange akaawaaka kensanidde okuba nti nvaayo gye ndi eyo nzije mbeere nga nkutuusaako ebirala bingingi bye weetaaga okuba nti omanya. Atwalabye eddamu abatambudde nange okuva eri mu ssaawa zibadde 10:10 n'emwawo. Tubadde tulaba amawulire agafulumye nga goleka ng'abasajja ab'eggwanga lya Iran ssebo batambuzizza ekyombo, batambuzizza Mmeeri lwaddagada ne balyoka bagisembeza ku redisi. Kino nga bakikoze aba Iran wakati mu kubanga bategedde ng'omusajja ow'eggwanga lya Bungereza ali mu kwesanta n'okwesudiya ng'ategeeza Abamerika ye ng'Omungereza bw'ali tayaali alistedde nnyo okutuuka okubanga bw'ati ayingira mu nsonga za Yemen atandika okubanga abasese Ebola. Awo ne tulaba ng'omusajja ow'eggwanga lya Iran ssebo naye avuddeyo n'agamba nti kaziwanike tulabe ekijja kijje tewakyali muzannyo olunaku lwaleero. Kati gwe munnanga akyatambudde nange olunaku luno njala nzikiririzeemu tutambule ffembi nze naawe okwongera okubanga tulumba tulabe amawulire amavannyuma okuvaako mu redise okuvaako mu bitundu bya Babliman dabu awo naku arabianise okwetegereza mukwano gwange ekiriwo kubanga waliwo amapya getwetaaga okwongera okubanga tuzuula nze wamu naawe ku nsasage n'obunkenke ebyeyongedde matwala ago. Bali batya bali batya bamaliki Sharifa bakimera Mahmud Yusufu abantu bangere bannamuwowu Sharifa bannansubuga Aisha agamba atya Dembe Kalule musajja wa Kabaka nkweyanziza nnyo mwebalire ddala baswaba bange abatugubirira abamedi ogamba otya ssebo musajja wange Seneno Juma wali eri Embugo abantu bange abali mu bitundu ebyawali eri mu Mumaganjo Aisha Ahmad bonna beeranga mukwano gwange bandabira nnyo. Okay, bana bali erie Mbalala babayita bo Wakajara Kasim Bazedi Ice Music ne squad je bali abalera banje nje tulumbye nno mpola mpola okwongera okubanga tukuba tochi n'okwetegereza amapya agavaako mu kitundu ekyo ekya RDC agatulaga ng'omusajja owa Iran bw'abiyingiddemu. Bano abasajja ku mawulire amapya ge tufuna ku ddakiika eno galaga basitudde gye bayita Al-Barudhi eyo Mmeeri nno gye bayita Al-Barudhi nga bw'owulira ez'Abamerika n'owulira USS Carson, USS Simanyabyan, USS Gerald Ford kati ne bano abagagga ab'eggwanga lya Iran bayina gye bayita Al-Barudhi eyo ndege eyo Mmeeri Ennwaanyi yesobodde okubanga eyise ku Babliman dabu straight oba mu kagulumulaako naye eryoka etuuka mu mazzi gennyini aga Red Sea. Kati amawulire amalala ge tufuna mukwano gwange mu kiseera kino geego agamaze okuba nti goolise ng'abasajja ab'eggwanga lya Amerika bavuddeyo ne bagamba Bungereza balina okutula bongere okubanga bakuba tooki balabe ekintu kino tekiriddinge to escalation y'eddwaniro kitegedde kubanga babadde Abamerika balwana nnyo okulaba nga tewabaawo opportunity yonna eyinza okuviirako escalation of the conflict. Kati wabanga Omungereza ye akamirise n'agamba agenda tandika okusesebbula enfo z'abasajja bano abahuuthi ate nga n'omusajja owa Iran naye avuddeyo n'atambuza Al-Barudhi destroyer n'agisembeza kino kiyinza kubanga kitegeeza ki anti otulumbye. Abasajja ku mawulire ge twongera okubanga tufuna mu kaseera kano bamaze okubanga tutegezeza nti okuva mwaka 2009 Mmeeri ez'eggwanga erya Iran zibadde zoperating in open waters to secure shipping lines fight against pirates and carry out other missions. Iran bwetu ibadde ekikolo okuva 2009 naye kulaga nti etambuza agamerigayo galwadagadda ne gatuuka mu mazzi ag'enjawulo ne mu Red Sea babadde yonna batuukayo ng'ekiruubirirwa kyekyokkakasa nti abatamanya ngamba tebalemesa byombo kutambula okakasa nti abanyazi b'okumazzi nabo nga tebongera kubanga batondawo embeera. Kaakati ojja kwesanga nti Mmeeri eno abasajja ab'eggwanga lya Iran babadde bagiwadde missions ez'enjawulo naye etuuka okubanga etambuddeko mu bitundu by'enseene eby'enjawulo. Kaakati yeegyo bagamba eri tested bulungi ddala esobolera ddala okubanga eggusa mission webanga egiweereddwa. Abasajja batuuka okubanga bagiteekamu ati ow'amaanyi ddala a state of the art system ne bagi
bagiterako endabiso ne bagikokerako ebifo ebikanyuga high precision weapons ne bagikokerako ebifo mwe batuuza zi air defense systems nti wobera jobadde n'osubira okwagala okuba emmeeri eno abasajja bakulaga nti kuliko system ezinzo fubutukako okutaasa emmeeri eno nga bakuba buli kyonna oba mizoli yonna ebeeyongedde okubanga eyolekera ekyombo kino mukwano gwange kyetwogerako kati abasajja bakugamba okuleeta ekyombo kino ne kijja mazzi gano mukwano gwange aga redisi kyongedde okusitula obunkenke kyongedde nnyo okubanga kisitula obunkenke obuliwo olunaku olwaleero wakati w'abasajja bano mukwano gwange ab'eggwanga erya Yemen, Israel, America wamu n'ab'eggwanga erya Bungereza. A statement yetumaze okubanga tufunyeko olunaku olwaleero obudde gye buwungeredde mu bipya ebikwata ku Mmeeri lwadagadde y'eggwanga lya Iran. Abasajja b'ensi ya Iran bayisiza statement ne bagamba nti okusinziira ku ekyo kye tulaba kati ekitambulira ku Red Sea balabira ddala nga amagye ga America aga Bungereza ne banywanyi baabwe balinga abaluubirira okwagala okuteteeganya ebyentambula z'oku kitundu ekyo. Tetuyinza kutuula butuuzi nga tulaba omulabe avudde gy'avudde ajja atandika okubanga akulira effujjo lye mu mazzi gano aga Red Sea. Red Sea, Arabian Sea, Indian Ocean, omusajja wa Iran agambye aga mayanja tetusobola kukkiriza muntu yenna yenna kujja gacyankalanya. Kankubuulire America, Bungereza n'abalala baleeta ebyombo nga bagamba babireeta kutaasa nate passage eyo nti Red Sea ebirenga terina muntu yenna agezaako okubanga agiteteeganya okitegedde mu byentambula z'oku mazzi. Kati ate presidensi y'abano abajja okubanga bataasa amazzi ate ne Iran erabye presidensi yaabwe nga threat n'egamba tetusobola kutuula ne tulatta ng'Abamerika batandise okujja okwagala okuteteeganya emirembe gy'ekitundu ekyo. Iran egambye nti ng'oggyeeko eno gye tuyise Al-Burudhi Mmeeri lwadagada gye bayita endala jamarani destroy eri mu kkubo n'obwato obulala nti byonna bigenda kujja bigumba matwale gano ogezaako okuba nti biprotecting interests z'eggwanga lya Iran. Iran tennaba kubanga evaayo n'egamba nti bazze kulwana ntalo za Yemen, no wabula bagambye bazze kugezaako okubanga bayamba ensi okkakasa nga tewabawo kuteteeganyizibwa kwonna ku Red Sea. Bo kye bagamba nti America ne Bungereza be bakulembedde kawofube owokwagala okubanga babonyaabonya embeera mu kitundu ekyo. Kaakati munnange tubadde tukyali awo ng'abasajja era bongera abairani okututegeeza nti era tebazze kugamba tebakyogedde nti babazze kulwanira ku Yemen, naye bagambye bazze okuprotectinga their interests. Kati interests ki kye bategeeza ekyo gw'olina kati okukyetaputira owairani tagambye nti azze kuyamba ku bahuufi naye akugambye okuprotectinga their interests. Kati olina okuba omugezi ekimala okunoonyereza interests za Iran mu region eyo ziyinza kuba kiki. Kati omugezi yatuuka okuba nga kugamba era interests zaabwe ggwanga lya Yemen so kyonna kye kinaabeera njala nkutegeeze nti embeera bwetu bweyongedde kati okubanga yeewanisa emitima gy'abamu abagamba tisinga bukeera ku makya Mukama Katonda n'atugerera abasajja bano ne bagwa eddalu ne batuuka okubanga batondawo embeera etawoomesa nakabololo tuyinza okumaliriza nga tulaba edduniya bwetyo nga egudde mu ntata mukwano gwange ey'amaanyi. Kyekyo nno mukwano gwange ekyongedde okuwulirwako waliri ku Red Sea gye tulabidde kati omusajja ow'eggwanga erya Iran naye nga seba aziwanise agambye ekijja kijja America, Bungereza baba wana wana wadda ebyokujja okufutubbalira ku baana bano mutandika okubanga mubazanyirako ekyo tetugenda kubanga tukikkiriza n'akamu n'akettondo. Wetukyatuuse eriggo wenna mukwano gwange akyatambudde n'olutimbe alubeera lwa KSO.